Omusumba nga webu sebibuzo na yaka tunila kundi wamu kakati funda chitabo cho wamune kalamu otere mchimina nga wakubi kulido obuziba wechi buzeje jibadu chikutawanya kulilako mu program Buuza Omusumba Oli mu program Buuza Omusumba Oli nechi buzo chona choya kala Omusumba kudamu Buuza Omusumba Aha, tukomyo mu kelasi ya fe mkwano gwange omulonja uliriza tubade mu kibuzo kyo muyiza agamba nti asobola atyo kuzza bujja endowooza ye kubanga buli bawulira ebigambo by'abantu bisasanya endowooza ye nawo na maliriza nga liso disorganized kata abadde abuuza engeri jaji za bujja ne Musumba Viki abadde atugamba nti mu byonna ekisinga obukulu kwe kukuuma endowooza yaffe n'okukuuma emitima gyaffe ate si kubanga tugenda kuyiga okugiza bujja batugambe ku ebigambo bitutaganye ate tugize bujja tenenkya tene kawungezi like that ate wada tugamba engeri gye tulina okukuumamu emitima gyaffe ekyo kitusomeseza we tugende break agambe tubikule petere bwe manja jukira bulungi mulamuka wa petere kisooka ssatu oba petere kyokubiri Nezi yukiranga evade petero watu gambye tubikule. Fashionate wawe. Kati tukoze tutya mama. Naye katugende mu kisooka ssatu waliwo ababi kutte ssatu olw'oku ssatu paka ku lw'okuna. Petero kisooka ssatu ayi kale singana afunya amagezi agakopo obwedda. First Peter chapter 3 verse 3 up to 4. Okay. Kakati Petero agamba bwati. Agamba nti obuyonjo bwammwe tebubanga bwa kungulu. Obw'okuluka enviiri n'okunaanika ezaabu n'okwambala engoye. Naye omuntu ow'omwoyo atalabika mu kyambalo ekitayonooneka gwe mwoyo omuwombeefu omuteefu gwe gw'omuwendo omungi mu maaso ga Katonda. Amen. Omwoyo omuwombeefu era omuteefu wakati mu bigambo nga babyogedde ku mulimu gy'okola bakwagazza bosi bakwagazza omuntu yenna pasita ontegedde basobola okwagaza omuntu yenna ebintu bwe bityo biruma neiba ku kyalo abantu boogera ebigambo omufe yafudde ewammwe baagaye nti gwe wamuse naye nga toyina ky'okimanyiko amazima ga Katonda gennyini n'okyamuse tokimanyi naye ekigambo kyayise ne kiyita paka mu bakulu b'ekika na buli mutuuze yenna akimanyi gwe wasse omuntu kankubuulire fortunate ebigambo biruma bakwogeddeko nti otulugunya abaana b'omusajja kuba sigwa abazaala omanyi tewali lutalo nga kubeera n'abaana b'otozaala waka buli ekibaawo ndaba si y'abazaala buli ekibaawo mukazi atulugunya abaana ba munne buli bw'omutuma ku mulimu abatulugunya bw'otobatuma n'obalekaawo akutogera abaana ba munne kwega toyina kirungi ky'okola ku mwana gw'otozaala ontegedde as long as you are a step mother ne bw'okola ekintu n'omutima gwo era bagamba nti yeekoze olw'okuba weetuli tulowooze nti abaagala nnyo mulowooza bwe tutabaawo bye byabikola kwegamba n'otunuulira abantu boogera naye agambye wakati mu bantu abo omwoyo omuwombeefu omuteefu senga okkiriza n'okumma omwoyo gwo nga muwombeefu ate nga muteefu ne gutatabuka omwoyo ogwo guba gwa muwendo mungi mu maaso ga Katonda kyevola tulina okwenenya nga bwe nkugambye omugayi Mukama nsaasira mbadde ntabuse mbadde mpeddemu amaanyi mbadde nafuye mbadde nzijudde okwemulugunya mbadde nzijudde obusungu mbadde nzijudde obutasonyiwa mbadde nzijudde obukya ki ekiyingidde omutima gw'abantu bwe boogedde ebigambo ontegedde gy'onookoma okutabuka amaaso ag'omwoyo nga gaziba
Abadde alota mukama okulungamyako eyandikubikulidde lwaki abantu boogera amaaso nga gaziba. Ontegedde? Amaaso ag'omwoyo bwe gaziba kitegeeza n'ekigenda okulumba togenda kimanya. Derafo omulabe amaliriza ayambadde amaanyi ng'afuuse w'amaanyi. He becomes stronger. You get it? Yeah. Kakati sekyo kyokka omwoyo gwo gunafuwa, ofuna obunafu mu mwoyo, spiritual weakness. Yeah. Otuuka okulwana nga toyina nabyosobola kulwana. Omutima ogutabanguse tegukuuma mafuta. Meaning you'll have no anointing to fight. Yeah. Kwegamba olabira ddala nti buli kintu kyonna kiba kibi ku mutima ogutabanguse. Kyevola baatugamba singa tukuuma emitima gyaffe nga miwombeefu ate nga miteefu wakati mu bigambo, mbu ekyo kigenda tufuula ab'omuwendo omungi. Kubanga Katonda alwawo nnyo okufuna omuntu bw'atyo wakati mu bigambo, wakati mu kutulugunyizibwa mu makaago, wakati ku mirimu gy'okola ebigambo bye bakuwayiriza, naye n'osobola okuuma omutima gwo n'otunuulira Katonda. Kati Mukama bw'asanga omuntu bw'atyo aba wa muwendo nnyo gy'ali. Amen. Ekyo kimuwanula nakka. Kyevola bakatonda ayanguwa nnyo okusanga omuntu bw'atyo, najja n'akubikkulira mangu lwaki abantu boogera ebigambo. Kubanga kugambye ebigambo myoyo. Yeah. Nakubikkulira mangu in case of any mistake. Kuba waliwo abantu aboogera nga genuinely tulina bye twakoze. Nga wetaagana kwenenya bwenenya. Ogwe maaso ga Mukama omugenyi kituufu Mukama akaana kanyiizizza nnyo nange kwe kukavuma. Nenga kuba munempi. Yeah. Nakakubiyemu empi n'ekale saasira Mukama. Nsaasira Mukama. Kama nsonyiwa. Ekikulu okwendako nakoze eki? Ayenze. Munnange nayenze abantu yadde boogera n'ekituufu okwenda nayenze. N'ogwa mu maaso ga Mukama n'okukyuka n'okola ki? Enkyuka. N'okyuka. Kati omwoyo mutukuvu wano akubikkulira n'akubikkulira n'ensobi zo n'agaa naye munnange. Kino kye wakoze kino kye kigolokosezza omuyaga gwonna gw'olaba. Kati n'osobola n'okwenenya exact problem. Ontegedde? Ate n'akuwa ne pulaani engeri gy'ogenda okuwangula ekyo ekiriwo. Waliwo ate abantu aboogera nga tuliko busibe. Gwe nga buli w'otuuka toteekwa kutereerawo. Kati nga ekikugolokosa kigolokosa bantu. Neboogera paka lw'okoowa n'ogamba ndi wano nsenguka nkooye n'osiba emigugu paka nansana oba waakatuula ennansana emyezi ebiri from nowhere. Oyo omukazi baatugamba mulogo oyo obyo naye nga tologangako bannange nga neye ne boogera ebigambo nawo n'okoowa n'ogamba otya kati nzira matugga n'olinnyeza ematugga olutuuka ematugga omwana n'afa ku mizigo ekiro kyosenguse. Ebaga nti omukazi oyo ye yazze olwazze. Omwana yasiibye azannya. Azze n'amayembe. Era ge gaakutudde omwana. Twamuwulidde ekiro ng'obuntu bugira kupulukupulu ekiro kyonna naye nga wabadde opanga masepiki. Engeri gye wasenguse ekiro. Ne baga twawulidde kerere wuwe. Kerere olwasirise bweti. Omwana yeesise rumu omwana n'akutuka n'afa. Oyo yasenguse bulijjo abaana baffe nga tebafa wano. Bane nga tolina kyokyeggyako ate bwe watuuse nga waakajja n'ojja n'ekiwago ky'eri envu oba otikula ebintu obwana ne bujja n'obuwa ekiwago ky'eri envu bwe yatuuse n'abawa ekyo waliwo bye yabawadde ne balya. Olaba sitoore bw'ekwatagana. Omwana olwalidde natandika okugamba nti olubuto olukola ki? Lunduma. Kati nayingira mu nyumba ne tuwulira obuntu obuntu olwasirise n'omwana n'asirika. Bannanga tolina nabwo oyinza kukyegaana naye nga tokimanyiiko. Awo nawo n'ogamba otya omugezi asenguka kwegamba kati nga Mukama ayina kuyamba kubikkulira akugaye nkubuulire. Kino ky'olaba kigolokosa abantu ne bakwogerera emabega waliwo omusaayi ogwayiika. Weetaaga okwenenya. Oba ekintu ekirala kyonna. Oba waliwo eddogo lye baakulogga.
nga tote kwa kutula mchifo chimubali takasatiro manyi omuyo mtu kubajama anguna na kugamba kasatiro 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 olaba mtu kugamba kasatiro bakuloga kasatiro nova mjirotu nga bandoga kasatiro bandoga katika kendo kubuza pasita nge dogo liba itakasatira alimanyi liku jawano neliku tuwala wali obanga atula neliku situla neliku ongerayo osatiza ngali ya kukusatiza Ero moyo mtu kuvoluku bikulira mwatu na amanya agalwanyi seddugu nga nagaga kwamba amen ngolwana ngokube myoyo jonna ejibadde jigolokose ejireta ebigambo bolokolo obulamu nga buterera so in summary chiche nkugambye twenenye bwe tumala okwenenya tukoleche tuchuke tuchuke bwe tumala okuchuka tulwanyise emyoyo kugambye bwe tuterere emitima jigenda kuleta omwoyo wa Mukama atuzibula amaaso atubikulira ebigolokoseza embeera eyo atwambaza amaanyi ate tugolokoke tulwane amen ate bwe tumala okulwana eri gye twatandikidde tukuume emitima tunyiikire omutima kye kintu kyenzudde ebbanga lye mmaze ogukuuma ku makya n'ogukuuma mu ttuntu n'ogukuuma akawungeezi kino kyaga nti onyiikiranga nnyo nnyini omutima tebagukolifayinga munoga nti ogwo nagukolifayinga mu mwezi gwa musanvu omwaka oguwedde essaawa yonna sitaani ajja n'anyenya ate nyenya jjajjaamu agenda akyusa kuluno akozesa bigambo luli aleeta kuwayirizibwa luli aleeta kino so tunyiikire tujja kuwangula olw'ekisa kya Katonda amen Wewa, tufitegede bulungi nyo, elasiro zanti, na chengendo kudamu waka tuwe gatako, buwa waka tuwe gatako, sorry for you, waka kwa uri deyako, wene nyo chuke, ate, gugumile gambo nuku manya, wachiba kwa gira, yogira kwa nyolusi, batu gambi, babu sibe, awasigade batu gambi, ukume, miti majafe, tuwe yanza msumba, tuwe yanze ge, tofa kumere moyogo, katukumawa nechubuze chidako. Olimu program Buuza Omusumba wo Oline ekibuuzo kyonna ky'oyagala omusumba wo okuddamu Buuza Omusumba wo Katugende tutereve mu kibuuzo kyaffe kiddako Nagamba nti Buuza Omusumba wo I'm called Joy from Kawempe Praise God my dear My question is I've been praying to get a job in abroad But on the 1st of January, a job I got here paying me 700K. I've failed to decide what to do. Help me, please, Pastor Vicky. Thank you. Pastor Vicky, ono mchala Joy Kawempe aludenga asabira omulimo gw'ebweru era nga agwagala. Naye abadde ali awo omwaka nga gutandika olunaku olusookera ddala. N'afuna omulimu bamuyitidde omulimu gwe ssente sintono 1,700 egya Uganda. Nsanvu menambirira. Kati agamba ntalemeredwa okusalawo ekyokola agende ku mulimu guno nga bwalindira ogwa abroad bwe gujja agulekeho agenda abroad anywerere ku guno alinda ogwa abroad options ziriwo nyingi wano wendaba naye abuuza ekyokusalawo kyo kimulemye totale kati ayagala kuyambibwa help me please agamba msumba nze nyamba kubanga okusalawo kumulemye Chayagala achimanyi ate waliwe chiingi dewa ate na chala banga chirunji. She's in the valley of decision. Yeah. Okay. Kakati. Yeah. Wabweru umulimu abadde agufunye obabadde tanagufuna. Alabi katanaba gufuna. Kakati. Manyi. Omuganda agamba ndi gwolabyeko malayo gwolabyeko ye mwana bakubire mu ngalo nze kubire abantu bawuliriza obo ze kubira oba bazikubira we banazi kubira ngezange zasoseyo da nenga cho okikoze gwolabyeko ye mwana kakati gunorede ogufunye Guli ogwebweru okyanoonya munoonya. Nebo wandibaddenga n'ogwebweru wagufunye. Kati let us assume.
Let's assume nti guno ogufunye ogwebweru nagwo ogufunye gwinza n'okubanga sente wano agambye afuna meka mitwalo nsanvu aro inzo okusanga ogwebweru nga baganti kamu kinana simanyo olengere nsanvu na kamu kinana aha ogogwe inzo okubera exactly times 2 ogendo gatagata uhu nga kitegeza speed egenda kubeerawo kakati wakati awo nga twagala okusalawo mbadde nsaba tukkiriza omwoyo omutukuvu atulungamye kwegamba tuleme kusalawo okusinziira ku experience yaffe oba okusinziira ku bantu amagezi ge batuwa oba okusinziira ku kintu kyonna oba embeera gamba ate kati bwe nfuna ensanvu naye at least nga ndi wano mu bantu bange eri kamu kinaana naye ogenda genda abaana tomanyi bwe bali omwami tomanyi bwali kwegamba ebizibu bingi ebiri attached ku abo aba kamu kinaana ontegedde kakati ogenda ogattagatta n'omaliriza ngoga wayi kankola ogw'ensanvu oba n'omaliriza ngoga nti zekyokubeera n'abaana ekyo si kikulu kaninye ngende after lungenda kukola sente zange so omuntu osobola okusalawo n'ekyenjagala tutegeere mu byonna bye tusalawo nti kyosazeewo kiri mu kwagala kwa Katonda it will look it is such a brilliant decision chiri mukwagala kwa Katonda ojja kola okusala wonga temulimu yadda akasobi nakamu kubango oyimiridde n'opima ontegedde bulungi wewaawo kakati nina obujulizi bw'enjagala okuwa omwana mulenzi yampangula wano yatugamba wano wenyini yali mu kyakyawo natuwa obujulizi omwana oli natuga nti bwe twali tugenda mu biseera ebyo myaka giiseewo naye wali we twagenderanga mu kisaawe it was actually 31st December okwokusaba kwe tubeera nakwo okwa 31st December kati ye yali olredi atawanye n'emirimu kati natuuka n'akoowa n'agamba mukama sigenda kuddayo okkolera bantu njagala kwekozesa kati mpo mulimu ogwange yali mwana musawo Dr. Mulamba kakati n'agamba kama njagala kwekozesa kati sagala kuddayo kunkozesa era yatugamba mu kisaawe wankulukuku okwo kwe kwali okusaba kwe nakabira Katonda msomba ndoze salo jituwe nga tukomye okuva mu bulango buno tekina buno sala omusajja omwana omulenzi gye yasaba ab'emikwano bwe tunaava mu bulango buno omusomba ajja kutunyonyola omulenzi oyo yasaba sala ki kale katukomye otova ku mmere y'omuntu oli mu program Buuza Omusumba wo olina ekibuuzo kyonna ky'oyagala omusumba wo okuddamu Buuza Omusumba wo Omusumba nga webuuza ebibuuzo naye katunira kuddibwamu kakati funa ekitabo kyo wamu n'ekkalaamu oteere mu kibiina nga bakubikkulira obuziba bw'ekibuuzo ekyo ekibadde kikutawaanya buli lunaku mu program Buuza Omusumba wo.